Zula amazino nukulichana ya fia Zula amazino express wetu chotuwa tuzati na tira mbele umu rukakane the unbogo guy the guy that your mama ondi ya maota okula wangu atuchukuku sabarabara kabisa ngabu li joo ya natuwele ni muteso kula barabara kabisa munga mamutia ngabu entani kabu li joo abantu abali Saudi Arabia I love you so much abantu abali Qatar abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Kuwait abantu abali Jordan abantu banang Bahrain I love you so much abantu abali Uingereza I cannot stop greetings abantu abali Australia mulongo I love you so much you guys I'm America Brazil abantu abali Sicily abantu wale abangamba bagai bange Turkey wale abampede many groups wale abai banango babachi Turkish I think oba siba ulanti abawarabu na abantu abamu Turkey wale abampade tickets biri ngabangamba anti bagala kunja za Turkey I'll go in better by the day I'll come to Turkey yeah man South Africa respect na wapenda sana sana Kenya I love you so much na wapenda sana asante kwa mnatazama na watu wenye wako Tanzania shikamo ninawapenda sana abantu wana Uganda wana nyini struggle I respect you so much struggle mwebale jikwa saganya barabara kabisa watu wa NRM respect I love you so much mwena chintu chisigala chechimo otherwise mwengami mbele ni mtaiso kola Derek wetu wala gana okukutana hii barabara kabisa ngapa tuchikola bujo ina alwalero ni na mwana mwala nkuba cheyo mwana mutonyo she has her own problems I want us to listen to this program ya kakomao okuvebwe runa echa sanze kati njagala nafe kibere kyokuyiga gwalia ya tana bakomao obagwe yakomiyeo obagwa asubira ogenda I told you I bring these programs because I want us all to learn so tugenda kumuwa omwaganya nga patichikola bulijjo tulabe then ngeri jetu kwasa ganya mu nsonga zina tutabe nga tusolvinga because nabagamba teri kirumango omuntu okola entu yuzo nota ziliamu everyone should eat in his or her own sweat negwe mbo okola entu yuzo notu ya no at the end of the day nota free ya mtu yo that's one of the most paining things eh so tugenda kubanga tumuwayo chance ngabwe mbagami antino you know everyone are deserving okulya ku ntu yuzo so kirumanyo okulaba ngo omuntu abadde bweru more than 6 years for 6 years seriously mwana muto abana abato bagenze okweyiya abantu abakulu bali eyo kubyeyo baji muli eyo every day mfuna messages omuntu amaze myaka 4-5 Canada amaze myaka 3 Bungereza na the end of the day taina wadde buyumba is so painful nainga muna Uganda ya sigala wano ye ali mkulia ku ntu yozoli ali mukuchakala mu bintu byoli ali you know it's so painful so okay je bale ko mukwano kale so na je bale ko we bale kwaka we bale kusima munange ndaba oyaka njaka mali nina bizibu byange nkasi bali nina bizibu byonga go moto ya nchitege de mukwano kati njaka tugende mpola nga wasaza no gama program you are free to jiteke ku mpeo so it's okay now njaka tugende mpola abantu soko babulira amanyago what is your name then obuzibu obwako okuleseza amanyaga nga bampitana Kajumba Sarah elango obuzibu obunde sebano nagenda nekola nga omanyi abawala tugenda ne tupambana nepambana ngoyagala famire ebeere bulungi nga obitegeera kati ngakwata sente munnange njaga tugenda mpola wagenda nopambana di era wava kugamba njagala nyo tutandike story ngabo waginyumiriza first njagala kyonna tokibulira abantu ntoti antino wato wabingambi ato vidamu no it's fine you can repeat whatever you want so we waka lwachi wagendo kule kisoka ngoli mwana mwala towasoma nasoma natuka msini ya 6 na yule mbele yali waka embera ya nyigiriza nnyo nga ndaba tuli bubi ngamba ine mbere genda mbera bweti paka di ngamba kasalewo ngenda ka Jordan nje ye ngo mukazi so na ugende Jordan ewaka mulipana bameka ewaka ndio mwana omu abazadde bo bonna webali webali bonna tata ne mama bonna webali kaka hanka ti ogenze Jordan you went to Jordan what happened
wentuka Jordan monangi nkola bulungi sente ensonda sonda nga umanyi nteka kwa account ya mama sindikira mama kwa nagamba sijazi wa mikwano kazi wa omuntu gwe manyi titagenda kera kumucha azitole kazi koze se kuba kiba kinyiga kiruma ojukira mwempe Joyce mubanangi nengamba kazi sindikira owange gwe manyi yakere nchana azala atagenda kera kumacha agame nchikazi liye katika mbuze uwa ogende lebweru wali to ina account nalijina na ye kwa gamba nageza kwe wati tewateka nga sento kwa account yu nada nalaba nga techidi sechua kwa account yu nga techidi sechua nengamba kazi uwa wange gwe manyi asubola ziteka just as investing mubyobulimi byali ewaka mama yali mulimi mama wange yali mulimi ne tata yali mulimi twesonda sonda ngembera na wojimanyi nengamba kampereze mama yekwate kwate afune ya abantu bajirenga bakitwala maso nga nange eno wenkola ezifikkawo ateka kwa account na tulabe kiddako munange enkola naye ekyamaze enviiri ku mutwe ekyamaze enviiri ku mutwe mpulira ennaku ku mutima kambuze for all these years zomaze Jordan Jordan omaze ebbanga ki maze emyaka mukaaga so contract ye yagwako nogirinuwaringa yali ya myaka esatu n'olunyunya n'okula emyaka mukaaga emyaka mukaaga gino zonna sente obaddenga ozisindikira maama of course maama bw'obanga omuwadde sente tino tukaze ntu for example byakuteeka mu bulimi investment zinabaddenga zikulagako nti noba ekyo sente bw'aŋŋamba nkole kino kyekiriwo No, abadenga just kala ndagala gakona ngamba mwana wange kati mpusu wano. Ngamanyi buli kimu kiri okay. Ngasindika nga mutima mugumu nga manyi mama kwensibidde oluwuzi. Buli kimu kigenda kugwa. Naye aboluganda mpulire ennaku ku mutima. Kati what happened? Because kati emyaka mukaaga gino gyonna paka lw'okomyewo tewabadde bizibu. Obuzibu bubuze ng'okomyewo. What is the problem wano ng'okomyewo? Nkomyewo ntuuka mbuuza mama kyekiriwo soko ndabeku byewakola ebyakawunti sente ziri zitya ennimiro njagala ndabeku byetwalima ndabe kigenda maaso banage mama nga ntwala nga ngamba mwana wange nali ntetenkanyiza naye ennimiro gye yandaga ennimiro gye nalekawo nga yennimiro eriwo enviiri zanzigwa ku mutwe n'empulira nga nfa by then nali siina kyakukola siina kyakukola siina wentandikira siina sente yonna ku akawunti nesize maama katika mbuze bwakulaga ennimiro eno nga yeeriwo Okay, fine. What happened again? Yes, katwandaga namugamba mama kale wekiba kiribwo ekiti nga yene nnimiro eriwo gye nalekawo alist ndaga ku sente ku akawunti tubeeko ekirala kyetutandika oba kino kigaanye mama nga ngamba mwana wange taata bwo yamanyi ebisingabwo nga mugamba maama ntwala yonze kyenjagala zisente kyenjagala kubuuza wano gwe ebbanga lyewamala ng'oli waka taata yaliwa taata teyaliwo atrid nga mbuusa maama taata yalagawa gwe mukugenda taata yali tabeera waka no taata yaliwo nga tuli bulungi neŋŋamba kati eno ennaku gye tulimu fenna ne tukkaanya nga famiy ajjukira nz'omwana aliwo ne tukkaanya taata n'akkaanya bulungi ne maama n'akkaanya then kati ati wano mukkomawo mbuuza maama taata teyalagawa maama abimpitiramu nti mwana wange taata w'amazibwa emyezi ng'esatu taliibo talinnya waka in other words alinga eyasuulawo nga taata yasuulawo maama kwe gamba tagala bimukwatako bimanya kati nga mugamba maama
agenda kebwa tata kubanze chenjagala ze sente. Kwange nnimino gye nnali njagala bibino bifudde. Osanga ye ina ka sente kwa account. Tugende yo ndabe kiddako. Tata sente goes. Tamama akugambye tata sente yakulachi? Yazina. Mama nyinyo nyodde buli kimu. Tata yazistere ko investingira. Yeah. Mukole echo nze nnali simanyi. Tawali tomanyi jo sente mama aziwa tata. Yeah, nnali manyi pa mama sente. Sente za chikazi nao zitegira. Manyi pa mama sente tukwataganye tulabe chigena maso. Mama ngamba sente ate tata yazilina. Kati echo nacho ne chinyiga. No gamba lwachito amubuza nno gwe mama ate sente zikwato tena uziwa tata. Zowe sakweza taziwera tata. Kakati munango muzadde abamusadde. Nagezanga ko mubuze mama chechi mama ngambo gogolera bubogolezi ngawo bitegeera ngambo ono mama yanzala sija mukayukira ku sente zigwawo mama nenjagala mukwate mpola mpola ngambo bosanga ku account waliyo sente oba kino kiganye ngambo bosanga sija kayuka nnyo sija soka mukambu walida kati nga mugenzo wa daddy yeah tugende wa daddy tutu yakutwa yakutwa ale wa daddy kati ye mama yali achimanya tino daddy ainaya makamala la mama yali achimanya na kati nga wa yachikukweka family affairs omwana tusobola malaga muingiza mu bwocho mama nga nkwata nga ngamba mwana wange guma chone chinaba wo guma mama nga nkwata ntwala wa tata banange otuke wa tata nsanga wo mukazi omulala tata nga yawasa yeah. Amaka gali kumpi kao tata mukusoka nani manyi oba inawe yachadde kwa makanga ganyirira mulimu omukazi omulala alabika bulungi singo no mame yansala na obitegeera katinga nebo tata ate chishi mama ye yasoko fuluma ono gwe twasangawo mukufuluma natunulira nali sekambwe n'engamba tata omwamusanga pati mwamusanga tata jasi alike manju ono ye yasoko tulaba mukutuka natunulira nali sekambwe n'engamba ye omuntu atamanyi nage simumanyi lwaki ampisa mwene embeera kwe kubuuza tubadde tubuuza ku tata waffe wano wali omukyala nga atugamba kamubayitire banenge tata okunkubako eriiso tata yantwalanga ekitagasa tata yanneenyinyimbwa tata nambuuza kyenkimye nasooka ne mubuuza tata mwazaala tomanyi mwana wo tata ngagamaze sikumanyi nabeerabira mutwala eri ennaku yammwe nga mubuuza tata leka tutuule ng'abantu abakulu kineno tukikole mubuntu ndi muntu mukulu nkuze tata nawe okuze jjukira embeera gye twalimu tata nga ngambaza ebyo sibimanyi mwabamanyi ngaweza mukazi we wamma mami tebereza nga ndi wano ne mama nzala tuyise munaku nyingi nawe obitegeera tate kambuze tata mu bbanga lyomala wano naye okay kati ebyo byonna birwadde kati bw'omubuuza sente what did he say because kwa ekyali kisinza okutwala it was your money sibwe kiri bw'obuuza tata sente wakyekyaliwo mugamba tata tutuule tukkaanye wadde ompisizaamu amaaso nga w'okikoze onneegaanye nkoze buli kimu otulabanga ekitagasa fe tulabika bubi mama wange alabika bubi naye nnyambe ekintu kimu kukya sente zange baako ky'oyogera tata tata nga mugamba baako ky'oyogera tata nga tavaamu kigambo wadde tata nga atandika kunneegaana tize bya sente zammwe sibimanyi nga mugamba maama baako ky'oyogera sente ongambye waziwa tata baako ky'oyogera wala entuuyo zange kale nga mpulira kinnuma nga w'omanyi abawala tuyita mu bingi nga mugamba tata nkwegayiridde baako ky'oyogera ku kya sente tata nga nkambuwalira tata atuuse ogunji jira ya jambi ya kusenteza. Ngati ye nga gamba chinga gamba what happened to the money? But tewazi yo nga ye galambu tewamu wa sente wa nga chichi. Like agamba bazi muwafanyi sente zari wana ye ya zukolamu vya ya gala. Na munga matata listi bako chonda ganti zizi no mwana wanga listi balansi. Waka siso bala kutuwa so kuwa labanya ra sente oli chitangi. Bana inga ngamba ebya sente tobi nyumiza.
nze nakola kye nnina okukola nali era mpulaningira bulamu bwange kubeera bulungi kubanga wagende ebweru tubeere bulungi ne mugamba taata bandibaako ky'oyogera ku kya ssente taata nga ngamaze ebya ssente zo sibimanyi ssente zo we ziba zaakola zaakola mwana wange nkulabiridde nakuyola okuva wansi kati ke kaseera nange nkulyeko amakungula ne mugamba taata yesasula okukuza ke kaseera yesasuza nga mugamba taata tuli bantu bakulu ndi mwana wo nawe omanyi wekiruma oli muntu mukulu baako kyoyogera ku kyase nga ngamba ku bizibu bye wampisaamu mwana gwe ke kaseera nange ndye ku ntuuyo z'omwana wange nga mugamba taata wandiŋŋambye kyonna kyeweetaaga kwongeera mwankubiranga kyemwetaaga nga nkibawa zina ssente nga njagala tuziseevinge zikole ekiddako twekulaakulanye tuve mu mbeera embi taata ng'ebintu byaŋŋamba bimalako bumazi pulaani taata nkambuwalidde taata n'emigira agijjeeyo ku ssente ezange kati kambuze taata ono essaawa ezo nga yawasa ssente yazizimbamu ennyumba n'awasamu omukazi ona yazimbamu ye yeekulaakulanye maama wange n'amusuula eri mukazi watu ate anaayogera ki n'azimbamu n'awasa omukazi ye gwalaba ow'omutindo n'endabika y'enjuye ssaako naye kubanga ssente zaali nnyingi zaali nnyingi ssente emyaka mukaaga mbonyeebonye maama wange yamusuula eri n'asalawo ajje eno awase ng'alaba takyamusaanira kati mpulira ennaku enkulu kuta ku mutima ŋŋenda tandikira wa simanyi wakutandikira taata ono wali ogezezaakooko okumukontakti nga maybe after that day oba ebbanga nga liyiseewo n'oddayooko n'omubuuza taata what is this ssente zange ziriwa oba biki wali ozeeyooko from that because ayinza okubanga by that time yalina obusungu wali ozeeyookooko naddayo nanzirayo n'envunama n'enkuba amavivi ku ttaka ne mugamba taata gwazaala watirwa ekisa omwana wo walayi nagenda nkole naye gwa ntuuyo zange tozibaliridde taata nga ŋŋamba kimu munneesonyiwe genda ewa nnyoko mugende mu nnaku yammwe nabeesonyiwa mundeke taata ngangezaako nakuba ng'amasimu nga tagakwata nga ŋŋamba munneesonyiwe nabakoowa oba oli awo nina ne kitaawo omulala akuzaala kani magi ng'amaze okulya ssente zange kakati ate ye maama ono maama ono omupya maama yandibadde oba stepmother ye kati reaction ye eri etya stepmom yantunuulira era nga bw'omanyi ng'aweza kimu ddadi bano bakasasiro bavaawa ng'atuyita nakasasiro jjukira enfaanana maama wange gye yali afaananamu mukazi watu akuluusanye nvuddeyo mugamba maama gezaako kitegeera nga ŋŋamba kimu ddadi bano bakasasiro bafulumya enju bagende nawulira ennaku ng'omukazi agamba omwami atufulumye tugende tetugwanidde nakulinnya mumakaage enfaanana gye tufaananamu nze ne maama owange yazaala ne kitange nga yeegase ne step mam katukambuze maama yogezaako okwogera naye like talking to her mugambe daddy yogera ne daddy ampe ssente zange like maama ayogera naye nga womanyi oli musajja maama agezaako okwogera tamuwuliriza tamuwuliriza amusindika eri nga kasasiro amusindikiza amutiisatiisa n'okumutta kakati nze kambuze kati n'ekirala maama wadde ziri ssente taata yazirya naye ez'ennimiro maama ye yazisaawa maama yanyinyonyola naŋŋamba mwana wange nali ntetenkanya nga ntetenkanya ndabe naye okuva olunaku we wasindika ssente n'eno gye buli taata we yatandika ng'oziggyako nga yayagala azitereke nga womanyi sisobola kulwanyisa musajja ndi mukazi n'atandika bw'atyo era kyekyatuviirako no yaŋŋamba kyekyabaviirako n'okwawukana taata atera adduka ewaka agende anoonye ensi empya lw'ezo ssente naŋŋamba maama ssente zibatuusizza waneeno naŋŋamba mwana wange kakkana kati kambuze kati gwe kiki ky'osinga okwagala muli what do you want lwaki ssente tolekera taatawo n'ogamba nno kyeyo kigenda ttandika ŋŋende nkuba ekyeyo ekirala
Nedda, erika tisi chaina yusubi, na wobi manyi. Okona, contract neguwako. Nori ni uinga, nori ni uinga, na ino mala no kumaono. No ya galo ukujio seto linge kwe gambo. Na ufuneko keweta andikira. Afunineo choweta andikira wa, ngo mtu yeno wa uvunani zigwa. Wetaga business yiyo. Zina badi njaga kale njije. Sanga yabiyo bodi minga bili good, fine. Ntetenkanye binabyo kulunda akajagala ngule ya list ente zange zibere wo ngako manyi property chizipo kuvago property nge kati gwesaws no what do you want chichicho yagala just nze njagala sente zange nkula kulanye binabyo bulimi oli tata olwaki tozimulekera ah sisobala zirekera tata mbonye bonye nange chinuma njukire mpawo jena itamu okutontu zibwoko Bona bate babi manyi, bana basente za kakeka. Njagala sente za angezo nzikwate. Nzitaka mubyo bulimi no kulunda. Kati tata wanakugama sente teziriwo. Simanyi na chakola. Njagezako, oba muba mateka, oba uwa simanyi. Ma, God, we shall go to mom. Tugenda kula ba mami. We shall go to talk. Tugenda kone mama. Na yetu kune stand ye. Tulabe. Kakati, omuntu yandibadde abuuza wali nti lwaki oli taata wo. Muleke bulesi, ebintu byesonyiwe. Da, nani mulese kitange, fine kitange. Na ye kinnuma, namusindikira. Ono oba stepmother kati ya kuluma nawo ulire bubu obubira ku mama wo. Ah, no. Sisokole ekyo kikola kuba oli kitange yanzaala. Naye ekinnuma sirina kye nnina. Mikwano gyange gimbuuza. Wagenda okukola kikyolagawo. Sirina kye ndagawo. Nange ekinnuma. Naawe ne w'oba ggwe. Kinnuma. Nkitegeera. Mbuuza. Mbuuza maama. Taata. Kiki ekigenda mu maaso baako ky'oyogera. Baako ky'oyogera kwa ssente zange zinnuma. Nange njagala mbeereko ne bizinensi eya. Nge njagala mbere ko ne wange nga wateredde nga wagumidde abantu tutu no tuli ku kyalo maama bamanyi nagenda kukola kye tugenda okulagawo omwana avudde okukola ddala kale just ngezaako okimutunuzaamu naye Okay, from there, sagala bama ranyo bude, we are going to meet mom, tugenda kusinga na mama, let we decide ye, then from there, mutanga tuja kusinga na tata, tulave, because as you had I feel her pain miaka mukaga banange tejibisi wao abantu abali asende za banku bache I just wish you know how these people suffer namba basinku bache sente za munno mutu yenaye nabananga atuyanye bonda ku sente ze ukitegera nani mwa basajja bakula bakaza tenja tandiko kwatulo mu kumu tasokola gamba mikwano jeje sotinge yatandiko kuleta ne kifana nkya buli omu abasajja wana bi Uganda abefula ntino muli babbeyi naye nga mubba abakazi abali ebweru eyo mubefula ntino mubakwana simanyi biki mubakira lasogo inawo akanyenye n'okomekereza ngo bi ekisente z'omukazi njatandiko okwatula omu ku omu basajja mmwe Togo, zura mazima. We shall go there. Tulabe mami wali waka. Yeah. Okay, we shall go there. Then tukwatana. So far, katugeni tulabe mami. Okay, Togo, zura mazima. Ndi wano bampadde ku mwanyi ndia. Mugenda tandika okwogera omalulwaki ali emwanyi mwanyi bado nzirekedde mutesokola naye mutesokola naye alya omusajja omukazi ajjawogwaogotanikonomwanyi alias nga bwenkugambye nga tugenda kulaba mami so we are in the house sometimes I told you I like smiling because from Monday to Monday mbeera mu bantu abanenaku abantu abakaba I cry so sometimes forcing a smile nga okay let me laugh for a while abanji nyo benjogera nabo mu WhatsApp mga bavuli saa umaru oba mukambwe umaru oba kino because embeera gye mpita mu lunaku mpulira ebintu ebinyiza ennaku abantu bakaba so It determines my days sometimes. So, otherwise, nga bwe nkugambye nti tugenda kulaba mami. So, we are here. Tugenda kutasaidia ya mami. Then, tulabe mwana muwala. Tumutaziza tutya. Tusobola okufuna sente ze. Tusobola okukola ki. When shall we go to talk to that? Bwe kinaba kisoboka. Bwe kinaba tekisoboka. We find a way of helping the lady. So, ndi mu nyumba.
tugenda kwogera ne mami tulabe ye kye kyaliwo lwaki sente ate ye mu kifo kye zitereka ezikwata naziwa daddy ate be baamuwa because naye ndaba yalima ye mwanyi alima ye mwanyi era ndi mukulye mwanyi sewo bangambye mwanyi ziina ekyama ekyenjawulo bulijjo mwe munsekerera nti no ndi muwulu siina mukazi kati ate ebintu gyaza kati kandye mwanyi okay, tugenda kwa tubuuza mama gye baleko. Mukwano, njagala soka kubuuza. Oli omuwala omumanyi? Mumanyi. Oli omuwala? Mumanyi. Omuyita otya mukwano? Muwala wange. Muwala wo. Okimanyi yali bwero? Nkimanyi. Nakusindikiranga sente? Yazisindikanga. Mukwano, ki ekyaliwo? Nsindikira sente. Taata we nazikola ki? Nazinzijako. Nasoka ninima kasooli kasooli nafa ninima omwanyi wange awo kati bimba ne nkozesa naye omusajja yanzirukako ensenyi azitwala zonna nagenda okuwulira nti yafunayo omukyalo omulala naye ngaomukyalo oyo simanyi weyamufuna ng'omanye gye babeera naye tomanyi bwe yamufuna kati nensigalawo bwentyo kati mwayange bwe yakomawo mbuuza sente namugamba daddy we yazikola ki yazitwala kati nange sina kyakkola nenda dira ganti omusajja oyo talina na magezi kakati mama kasooke nkubuuze mutaata ono okutwala sente zino ye yakugambanga atya yangamba nti agenda kukolera muwala we bizinensi agenda zinvestingamu azigenda zikola bizinensi yangamba amagenda kumuzimbiramu ennyumba naye ati ennyumba sigiraba kati oba yagizimbira we mukyala simanyi gwe yakugamba nga nti nazimba buzimba ennyumba naye nga takutwalayo okulaba ntatwalayo gwe ng'omukyala lwaki tobuuzaako n'ogamba taata ennyumba eri wajja oba gy'ozimba nabuuzaako kati ng'akyapa mu bikyankala nye ayagala kunkuba nembireka ate oli mukyala akuze nembireka munaye sirina gasambibwa tolina gasambibwa mukazi wattu kakati maama kyenjagala okubuuza taata ono wali ng'omuwa sente zino gwe tulwaki towatwalako obuvunanyizibwa n'ogamba musaba muntu muwadde sente za mwezi gumu myezi ebiri esatu gyonna gyonna kumala emyaka sente z'omwana mumyaka mukaaga gyonna sente n'ozikwata n'oziwa omusajja anti naye ngenda ziremera naye ngaayagala kunkuba simusobola tomusobola nensalawo nenzikola ki nenzimuwa kakati lwaki towalabulako muwalawo n'omugamba nti no muwala sente taatawo kati naku zinazitwala gwe lwaki wasirika busirisi anti omuwala yali bweru sinamwe mutuukirira ngamba we yakusindikiranga sente kitegeeza mwayogerezeganyanga kakati gwe mukwogerezeganyanga no lwaki twamugamba munange muwala sente ze wansindikira omwezi oguwedde ate taatawo yaziremera sente zino tukole tutya lwaki twamubbirako akamaako kyemubbirako akantu ako lwanamanya taatawe tasobola kukola kulya sente za mwana kakati maama gwe wali ogezaako okwogerezeganyako ne taata twayogeraganya era sente nazisamba nenzimuwa ngamba ngaakulya sente muwalawo ng'akomyewo wali ogezaako okwogerezeganyako ne taata okumanya musasudde muti omwana sente ze oba okubuuza taata nga gwe bbaawo n'omugamba kati mwami sente omwana wuuno akomyewo tukoze tutya sente ze ziriwa wali ogezaako okikola ekyo nakikolako omusajja yagamba nti alina ennyumba gye yazimba nemuuse wagizimbawa n'agamba nja kukutwalayo olabe ennyumba eyo nengenda okubuuliriza mu bantu nga baŋŋamba yawasezaamu omukazi kati nenti okugendayo kuba omukazi ayinza okunkuba bambi maama naaki ogendayo nogenda kakati omuwala yaŋŋambye tino bwe mwagendayo naye ng'amaze okukomawo nga mugenza okubanja taata yabavuma n'abavuma n'omukazi n'abavuma esinga kuvuma nze ndi kakadde oli kakadde yafuna omukazi omuto kati nze ndi kakadde kyanneetaaga n'agamba muwala nti sente ze nakuweereramu bwansasula ne mubuuliza mbadde mwana wo wayine kumuweerera sa sente zeyagenda okukola sizikusasula wabula gwe wali yali alina okikola nga ye omuzadde si kuba ntuno yesasuza ku mwana kubanga mwana we kubanga mwana we bambi kati nga nange sina kyakukola nemuleka nimanya nti omusajja omuti alina magezi
Kati gwe mama kati gwoloza sawa zino mwana wa kolati. Esawa zino mwana wangu uyu. Nze kinyama kyo bayambire se ati sente za zagara. Kakati sina chakola mwana wangu uyu. Wabula nze mbadde musaba. Agi ino uwe watata uje ya fumbirwa. Bogira ganyi. Alebe angubana mwa sinti. Mwana baka zimu wade. Abite. Kati mama guwata sete mwana ze ya kuwe zo kulima mungu. Kulima mungu kasoli bichi bichi bichi. Biafa biawachi. Biafa. Nensi mbubu mwanyi. Iropu buwawo. Bwebu nobu mwanyi batula pa wano. Bwebu. Ok. Ala gize mwanyi. Mama ya geza kwa kisimbe mwanyi. Zezi na zageza kwa kumbura. Okulaba nange ze ndi mukuli yako. Okulaba. Bwendi wasa ya alimanya. Kanzi ye bwendi wasa ali chisanga ya alimanya cha alimpa. So there's no mwanyi banange mama ze yageza ko okulima. Mama ze yageza ko okulima. Otherwise kati njaga naso kakunguza omu mwana mwana. Nyabo. Mama bya yogedo bulide. Bulide bulunji. Oina chobusa busamu? Tewali chengosa busagega amazina. Mama ye chayogera gaba sente wanzirise. Ah, mama ye chasoka chideke. Nange nina ebyange ngaze. Nange nina bye neetaaga. Tugenda swala ku kyalo. Tuswadde already. Babuza omwana yagenda ebweru kikyalagawo asenaki. Nange kinnuma mikwano gyange sirina kyendagawo. Kinnuma. Era maama ekyogamba nti nzireke ekyasooka kiwummuzeemu zino ensonga ne mateeka zijja ttuuka kuba mpulira obulumi ku mutima. Nange kinnuma. Kati maama kasooke mbuze. Maama bw'otegeera dino bbaawo awasiza tekyakuluma? Kyannuma nnyo. Kyannuma. Wadde ndi mukadde. Nnyo musajja wange mwagala. Ate ne bamukutwalako. Kiruma ebbuba lyo. Kyannuma na kati kyannuma. Kikyakuluma. Musajja wali okyamwagala. Nali mwagala. Wagezaako okwogerako mu bamateeka n'obuuzaako nti no munnange taata wa mwana yali asente z'abantu. Wagezaako okugezaako okuwabira bbaawo oba okugezaako. Nakigezaako. Okumuwabira. Ye bakyemaani. Babeera halanga kikulu. Bangamba ndaba mwana wammwe. Mwana wammwe yagenda kolerera mmwe. Oba yaziri taata yaziridde. Eridde za mwana we. Tetulina kisobola mmukolera. Kama Katonda wange. Nze kati n'ebyokubuuza maama mbibuuza. Because maama sisobola mubuuza bingi talina musango. Sina kyensobola mubuuza kirala. Kati maama gwe tekikuswaza muli omungambye tuno yawasa mwana muto? Yawasa mwana muto? Taata. Ngo mwana muto naye nze simulabangako. Naye gwe owulira mu ngambo nti omuki? Mpulira nti yawasa omwana muto. Mwana muto. Gwe lwaki wali? Kati namugambako bangamba wawasa. Nagamba gwe kisiwasa naye bukaddiye. Wazaala n'akaana kamu. Lwaki gwe lwaki wazaala omwana omu? Wali tayagala. Katonda bugwiyampa. Katonda bwe yakuwa. Buyampa. Naye sina kyakukola nange okubi nali mwagala. Naye Katonda oyo guyampa. Ok, kati maama gwe muli okkiriza tutambule gwe naawe tugende tulabe taata. Tulabe taata oba tusobola okwogerezeganya naye oba ne bwetuba tetugenze kati oke ne tufuna olunaku oba ddi oba oba ne tugenda olwaleero ne tugezeganya ne taata. Okulaba nti. Kyandibadde kisoboka. Neyita nkube. Atasobola kukuba nga tuli fena. Tasobola kukuba mukwano. Omukazi tangira asidi. Atasobola. Maama tasobola gwe beera mugumu. Tati omumanye otya nnyo. Omusajja yali akutuntuza yali akukuba. Nga ng'omutya nnyo. Byatuuka okukyankalana ng'afunye omukazi oyo. Ngayagala nnyo okunsamba. Nange neetya. Naye n'otya. Era bwe mulaba nsibuka mu kisenge. Nensirikira eyo. Naye oyo baze gwe mumaze gwe muludde naye. Mwamba maze mu bufumbo emyaka emeka? Asatu meka? Ndiringana. Emyaka ngana? Omwana nga mwana nga mwamuzaala bukulu. Kiki omwana mwali mulemeddwa okufuna omwana? Twali tulemeddwa. Ne muyi ne mukatona n'aba. Kugamba n'entambula. Nunye mwana. Nzaali omusajja wange. Omulokuzaala mwana wange oyo. Ate omusajja n'andikawo. Ate omusajja n'akulekawo. Ate ng'omwana yandiyagadde okubalaba nga mukadde wa mulundi. Era n'asalawo n'agenda ku kyeyo atukolere tubeere bulungi. Omwana waffe oyo naye musajja sente yazigenda ziwasa mukazi mulala. Kale kyannyiiza nnyo ne mpulira bubi
Ninja kama kuana, that is shobola. Atenga to shobola. Shobola sina mani, nkuze. Nkuze. Ninja kama kunoba, na to si shobola. Nkuze, sina jina. Nkuze to ina wona wona vera. Sina ina wona vera banna. Sina. Nembera umbwini ko wo ekitalo. Owo ekitalo ennyo. Ninga bayo banko lintia, nga sina ekola. Kakati mama, zo sente, manjize, echisingo kukunta mula ntino, sente zeni yako mkanga, chitake zo yomwana ya sindi kanga, mama gwetata na kutuwa lako, na ito wafuna wademulu nakulumubu eruti, olula vula mwala unogaba, muna angere, kena wakunse ni kila sente, sente tata wazi tuwala. Owamu miyako mkanga eji, wakili nosobolo okubuza tata wabana ntino banange, sente zo tuwala vula unaku, wakili ndangaya koyo chozi kozi saa. Na mubu zanti na ngaba nzimi da mwana kwenze wajo zimba jisi manye yoro ntuwala kati mbo li nga nga nja kutuwala yu kati mbo li ngambo nyumba jia zimba teka mkasi na ngama zani nukende mkaza nkubide yu kambele makaga ange mwana walija wali nsanga munapu yange kasi ina chakola otudio sirufuna Eka sabuni sikalaba, omisaje ba mtuwala, nekaba, nekaba, ngasina chakula, banangi, ngasina. Stufu. Ado kugamanzo mwana angono, kukumula bulako. Ndozo msaje ya sinza mangisi. Ya mburi yanga, burundi, nienzi muwa. Na ya gila burundi, nienzi muwa. Ngasimani, gida kubu. Bambi, mkazi watu nga mwoleta lazi. Gwenga, oyonga ya kusesa lazi. Ngasimani, ki, Kumbe ya atuwari ya mujau. Oba nilida, oba nilida, sina kemanyi. Saga na kumanya, saga na kumanya. Mama, nga oli, atengo oli gayo, beza mwoja. Saga na kumanya mkazi oyu, saga na. Olinga olira nto oja okuluma. Anti buli gwe mwogera ko muli. Mbuli daga. Mbuli ya mubi. Saka na mtu gula ko. Kati gwe mtu wa. Sina mani. Nego mtu wa jinja. Gwe mtu wa kuzeli wa kitokiza. Tata kata wapani na vila ni mama omwana. Omoto. Gwe kuzi. Osaka msaji ano nyayo mwana omwale. Kwa msaji ya kuzi. Efi mwa kweza hawa wanda kwa kuhu. Chichi. Ano nyumwana na musikiro mwalezi. Gwe waleme nero mwana mwana mwana. No mwana sika. Musajja, musiru, musiru, musiru. Tuanza musajja mkuu. Mwenye mwana wawanu, omuto, omuto. Yataka musamero, yanga gazaji. Amga gazaji. Kazi, kinumanyo, salara kumanya mkazo uyo. Yande kama unaka njiti divu. Ilani kupe nyamba devu iti gendi. Sina kantu kona. Kati, niyampili anga seta kumanya mkazo. Kato, kukubi wame singo musajja asala u. Ukunza seta zo umana. Nyo musajja okuda joli. Chicho singo chose wole kusala umama. Ae, chese nte zo mwana. Omusaji okunda joli. Nese nte zo mwana. Chicho singo chose singo kwa gata. Taso kare chese nte zo mwana. Iyo ilu wata dange. Sita zitu wande. Umwana gale. Kamu misinga. Umwana gale kunzi jaja bawa. Agende. Kasta zitu wagende. Agende. Umwana gale kunzi jaja bawa. Okay. Program zula mazima. Na osigenda suka oba nae. Sigenda suka wa manyumu mkavira nyo data mkola wichi. Sigenda suka wao. Then tugenda funo nako tugenda tulave tata. Tulave sente zo mwana sasura atia. Mama tugenda funo nako tugenda yo. Ochita gede mama? Tegede. Tusaga lutie. Sigenda kutia kubanga. Kuna baba njiko. Tasura kusamba. Tasura kusamba. Ne tatuswala kubanga kujine miaka achao kusamba mama. Ansamba. Oliyo mwala mteka mungu. Kakube, kakube, akakakadika kakwa gazaji, kakube, nga samba, nga nkaba, nga zira nga nakuwala, nga mayekati nkwalentia, nga kunga, Kati nga mwala ula chito mbuli da kona kujoyitamu. Mwala wange nafyo kumbuli da. Mutio mkwa. Kuma nga yaja kwela likirira nyo mama, mama kama isabu vibu ebatyo, mami yela likirira. Akugea mwana wange nga sagara akugea. Kale nende era unga. Nipulia ubi, sisa mwuri kubulia mwana ngegamba bifana webitu. Aja kwela likirira nyo. Aga ni mama ngari ubi. Ya ileta stende, tubele burungi. Aro msajia nazi wasami mkazi.
Kati siso bora. Kimugamba. Okay. Kale, program wetu utawa nangendo za jesho. Inakuba mkua chiloze baitamu. They go there to struggle. They go there to hustle. Neba kumekereza nga 10 2 years ago. Teba inache wafunye. Mungaba tabula vivazi funye mso. We are going to go there. Tulave tata. Tulave na echa yogira kumusonga zoso. Tuchari nchari uma kakande. The unbogu guy. Tule mutase kwa Derek. You can go and subscribe. Oso ulo subscribing. No la mchichi. Kati, kasoko leke. Bino vio kwa zoso. Mama, Yes, sir. Hey, I'm going to go to the house. Biyonne bitwala. Ya situle bintu. Na bitwala. Ya no. Nasaka ka kasafuri ya. Kamsaje ya noba. Ndo liya ni wire ya noba. Gano gima kadi. Ashaka ya. Wapo no wacho walito wa musajja. Ati chichi. Biyonne ndi muwa. Nze sine kesami. Kadula. Okukula. Kadula udalita ina chajula. Kata ina chajula. Ngamulalika bulungi. Mukola ya kabwe. Mwere za bulungi. Mkuta kwa mgongo. Nemutu usale msiga kazigo. Nae naandika wu. Naandika wu. Lavu wakona meguwayo na ina akuleka wu. Naandika wu. Kazi katu. Ate ya nangala wako mawu. Hei. Ntila munga bidari. Nemura bidi ya bulungi. Akatole dineka nungo isa. Nima nitu wabwa munga kwa mi wu. Nemi kazi sika. Mbanga. Ok mwere wana mama tuzanyusiza muka watu. But that's why I like such a people. You know. Then bali muna kuna ye. At least enna kwa admala na ajifula. Nebeda sanyu. So that's why I always tell you people. Zivu kwa itamu. You can make it. You can make it sanyu. Woli ya uwewe jokwewe sanyu. Tari mtu muna lajia kwe sanyu. Enzo kuba. So uli muna kuna ye. Enna kugoso ulo jifule sanyu. So we shall go there. You can subscribe still online ugundi. Ku Zula Mazima. Is Zula Mazima Express. Subscribe family engage. Then there's another sister channel. Jengamba ujo online media. You can go there. Ya Derek Mutaso Kula. Ubo ya Garabani nyumu ba mwagalu mulaba. You can go there. You subscribe ujo mulaba. Nendo mbade. Until next time. I salute out. Bye bye.